amaso n'entandikwa ate nate saagala gisubwa ate nate eno ya Bukedde TV2 Kajansi Boys video Olivia Guruna ku screen nate ekyali ntandikwa nga tugenda maaso saagala sawulidde sategedde savate osogiyita saveti ekyali ntandikwa Iani Zilingi tugenda maaso n'entandikwa saagala gisubwa ate nate Ashley Lawrence entandikwa firimu egenda maaso saagala sawulidde sategedde Michael Parensi toyisubwa Don Gibo onyumirwa Cowboy oba onyumirwa Teke Action oba Maxinger ngalinga Ziegfeld von Trotter ne James Brody ngalinga Kano Jones ekyali entandikwa tugenda maaso saagala osubwa ate entandikwa Patricia Lozi casting designer ekyali ntandikwa Debra Wakene ekyali ntandikwa tugenda maaso Kevin Kina yali ku muziki tugenda maaso n'entandikwa saagala gisubwa ate nate Elite Lazi ye mugaso w'ebifaananyi tugenda maaso n'entandikwa Andrew Sugarman supervising producer entandikwa firimu egenda maaso ne Bernard Sazimani director wa kifaananyi Isaac Florentini yayiye olugero lwa sinema eno tugenda maaso Julian Stone ne Isaac Florentini bascreen player ne Diane Malezi executive charge production tugenda maaso n'entandikwa saagala gisubwa ate nate entandikwa sinema kakatandika ne mutaka wuno Alan Malezi producer mutaka yakatuuka kwegamba entambula yeyo naye nga Isaac Florentini ye director w'okuntiko ono mu director wa sinema ngazi special forces tugenda maaso kino kikawuteke cowboy action movie tugenda maaso ate nga kijudde kickboxing omunyuvu ku Bukedde TV2 kati waliwo akapapula kalina mutaka kaliko Tough Money tournament wabula nga kuliko omusimbi mungi muzibu yakimanya buli ngeri alina okujja mu mpaka zino era mutaka tumulengera yakatuuka mu kitundu ono osobola omuyita Olivia Guruna original MZ tugenda maaso abakyanywa ekyasi gye kyavanza awo naawe awenze naawe ekyali ntandikwa tugenda maaso savate embalaso olwagikanga neremererwa ekyasi ekirala kugisekula situka yakatuuka mu kitundu musajja wattu lwaki mweyisa bwe muti ekyali ntandikwa labe neyiseeyo like you lost your head, Yankee. Enkofira olwakwata ku nkofira Guruna kickboxing reverse jumping side kick direct ekyali ntandikwa ekyali ntandikwa Bukedde TV2 Olivia Guruna oh why enkofira saagala gidugaza ssebo siina mutawana n'akamusebo musajja mpya mu kitundu nze siri Yankee mugende bakizula ndi ono si mwangu era basimbulyayo embalasi zaabwe abadde bali mu kigendererwa ekyokola effujjo ne bakizula nti omutala kwe bali guguddeko ate omuntu atali wa muzannyo ekyali ntandikwa kati ono Gringo atuuse mu kitundu bamulenga mulala nnyo Gringo stranger ekyali ntandikwa bagiyita savate osogiyita savete naye ng'omufalansa akiyita savate tugenda maaso n'entandikwa agenda okulira ng'embalasi yerajana gyavudde naye olugendo luwanvu ennyo ng'awula enkofira gy'alina kungulu ku mutwe y'amagye g'Abafalansa
ag'obwakabaka. Afuuse saidi za Mexico. Era ogenda okwetegereza obulungi ng'embalaasi ye tebagiyisiza bulungi. Ekubiddwa era n'akola akabonero akalaga nti no agezaako okugisiibula kubanga ekyaswe baagikuba kibi nnyo ate ng'alina okweyongera n'olugendo. Kyokka nga talina gireka mu bulumi bw'amaanyi. Akoze atya ye ng'alumirirwa ensolo ye okuba nti agireka kufiira mu bulumi bw'amaanyi etyo. Yajja emuwundu. N'agigezaako okulabika nti afazaali agireka emaze okuwummula naye nga tefiiridde mu bulumi bw'amaanyi. Yali alina okweyongerayo n'olugendo. Ekyali ntandikira nga tugenda maaso. Salongo Jingo katandika butandisi Bukedde TV2. Savate Olivia Gruna naye nga osogiyita Savette nga yeyongerayo. Wabula mu kweyongerayo akagendo kaali kawanvuko olw'ensonga kati ali ku Futushubishi eyabadde ali ku mbalaasi kakati akozesa bigere. Alina okweyongerayo mukowu muzibu yalemererwa. Omuntu w'okoyera ne byobadde weetisse n'osobola obisuula bwegalaba nga tayinza kweyongerayo na bintu bingi. Ebimu n'atandika obyesalako olw'okusobola okwagala okukendeeza obuzito. Akagendo kamuyitiriddeko ng'ayongera munnamungi w'omusana. Musana lwo gutuuka ne gwokya n'olengera nga omuntu alinga ayita ku sigiri. Era olw'obukowe eno gye yasibira nga n'emimwa gikaze musajja wattu. Emimiro gyonna gyonna gimukazi. Kye yakola ng'anyweza mudaali guno wabula ng'obulamu talina olw'obukowe obw'ekitalo bwasanze mu lugendo. Era muggwawo ati twaga tulengera omudaali guno olwakyagunywezezza. Gye yava kyali kitya ku mudaali guno. Yali musajja omulwanyi namige era nga y'omu ku basajja abatendeke Abafalansa. Wabula alina omuzannyo guno ogwa Savate. Teke buli teke bagiwa obugalo nkola ya muzungu buli shot efuna akasiimo kagube mupiira paasi bakuba engalo. Afande ono yava mu mbeera n'akyusa enwana ate mitenda nga tekikkirizibwa. Bolesa bukugu. Bravo, bravo. Kasimo Senior era mune yakkiriza byonna byonna by'okozesebwa tewali kitakusaana. Merci beaucoup, messieurs. Okwebaza mu Lufalansa merci beaucoup, merci beaucoup. Michou. Attention! Attention! Kale n'oluvamu ennyo ogenda maaso n'okwebaza kwayongezebwayo. Wabula abagenda maaso n'okwebaza afande omulala n'avaayo. Ono ye nga bamuyita Ziegfeld Van Trotha. Ziegfeld Van Trotha. Kumbe mutaka gyali abadde alina ebimujjira mu bafande gye yava n'obukowo bw'amaanyi ennyo. Wabula waliwo abaali batambula ne bakola ekyobusamaliya ekyomusamaliya omulungi ekya Good Samaritan. Omukyala yayasinga ono alabika ali muyaayiyayi. Olutalo lwaggwa yeetaaga mazzi. Omwami ye takisiimye agamba ono yali bw'omu ku bayayi abatusumbuwa ba Yankees. N'agaana naye muntu yeetaaga okuyambibwa. Yasigala nnyo ng'agenda maaso n'okwagala okufuna ku bunnyogovu buno. Omukyala amuwadde ku tuzi mu ngalo wano asobole okubeera nga wewera.
Probably one of them bandits that crossed over the border. Ago ge gatuju agabuse border. I think it's French. Zindo zono mu Faransa. French, Mexican, it's all the same to me. Byonna byonna yafani yasika kyekimu gyendi. Are you gonna help me or not? Ogenda kunyambako banedda. Kale basalo bagende maaso n'okuyamba stranger eri Guringo. Basazo bayambe stranger ono kuba abalaba nti alabika nti abadde mbuzibu bw'amaanyi nnyo. Oluvannyuma ennyo tugenda maaso bagiyita Savate oso giyita Saveti Kajansi Boys video Salongo Jingo katandika batandisi. Era oluvannyuma ennyo bamuleetako ebyokunywa gye yatudde eno gye bibeera n'ebyokulya wabula nga katawuni mwetuuse waliwo empaka ezengedde ezatafumaani. Eno abali mu ngatto z'eki Boys Texado zi Texas bajjude eno genda okulengera abamu ku batuuze mu kitundu. Texado. When I get back, I think it'd be best if he was gone. Ono asazewo ayagala agenda komawo wabula nga doozano tekijja kuba kibi ku muntu ono. Thank you, Mom. Webale nnyo nnyabo. Hungry. Sorry. Wona aba oli muyalo ojja kweyongera olyeko. Balimi. It's me. Sonyiwamu. You must have dropped that. Kano leka abakadde okasudde. N'akamukwasa. Naye ng'omukyala musanyufu nnyo. Kumba abamu ku atuuze mu kitundu. Balengera. Abatuuze b'ekitundu tugwendeyo omwana tusooke tulabe. Baani bano bayingidde mu kitundu nga tebasabye. Gwe nkukoonye ewakanamu. Weegendereze ng'otambula. Yamanya nti bano nno bakozi ba fujjo okusinziira. Siina nnyo mutawana nammwe nze ngenda. Wamanyabo. Ayagala omuyambako. Oyagala obuyambi nedda ssebo. Thank you. Kati Pretty lady like you shouldn't have to work. omukyalo omulungi nga gwe tolina kukola. N'amugyako emboga n'agikanyuga eri. Pick that up. Mulonde emboga eyo. Londa emboga eyo. Kwata emboga. Come on. Nyabo wa Maleka. Let me help you. Kankuyambe lwampaka nno. Now I won't take no for an answer. Saagala nno omuwansa z'olina. Leave her alone, Mitchum. Micha muleka omwana muwala oyo. Trying to help. Ngezaako kuyamba. Tomuyamba muleke. I said leave her alone. Era muleke muviireko ddala. My wagon. Era ove ne ku kigaali You're kye. gonna make me do that. Gesuubira nti oyinza okinkozesa kuba musujja bw'olina. Nze tebanvuma. Ngumi! Bamunyweza nnyini mukazi. Nze bankuba. Nze tebankuba. Mitchum, no. Micha minedda. Omukyala yavuddemu eddoboozi okuleka omwami naye bagamba nedda towulira stranger. Olivia Gruna bamuyambye naye n'ayamba ku gakozi g'effujjo gano. Oseka ki? Gruna muka tonnolera. Supu stranger bino biveemu Guringo biveemu. Olivia Gruna Bukede TV2 kati oso tufuna ku Zouk ne Star Times. Bukede TV2 wegula Zouk oba Star Times ojja kufuna ebika. Tugenda maaso. Labe ngumi laba mawokota. Gwe nze tebandeeta ku ssagaliku okulogali ndi wakabi eyo tageti gye nnina owakanamu. Micha amabakulira fujjo ku kitundu
kicking? I'll show you. Ngenda kulaga ajayo lubisi cowboy we Mexican standoff mondo ku mondo. Hold it! Mulindeko mulindirawo ani ono Knock it off, Mitchum. Mitchum mubiveko ani ono alemesezza emundu ne badde mu nkola y'ekicowboy we oba gye waliise Mexican standoff. I hope you two came into town to accept my offer. Nsuubira ababiri waze mu tawuni okukkiriza kye nasabye ekyentonament. Forget it, Benedict. Benedict byerabire ye Mayor Benedict. Stepped up with her game. Akazanyo kafuuka manyi. I've never seen you before. What's your name? Gwe bakuyita ani sikola Charlegon, monsieur. Joseph Charlegon. Shalagon. Salagon. Yeah. And what are you doing in my town? Kiki okola mu tawuni yange? You're here for my tournament. Oli wano ku tonamenti yange ye Mayor. Just passing through, sir. Yeah, and we'll see to it that that's all you do. Tujja kulaba engeri gy'okikolamu. Tamwagadde okusinziira ku bazanyi be yayise alabye ngo neyisa ye endala nnyo. Savate firimu egenda maaso Bukedde TV2 Kajansomezi video salongo jingo katandika butandisi. Who's standing around about? Kale ate mwe muyimiridde kukola ki? I've seen this kick fighting before, Mr. Benedict. Mukulu Benedict omusajja engeri gy'akubyemu erabika ntegenda tumazisaako ku kye twetaaga mu tawuni yo. 3 people in a card game in Carson. Omusajja akubye abasajja basatu ng'enkuba ye amazima yo terabwangako. Major invasion on our hands. Kalwe kiba nti nno nayise balwanyi kirabika nti okuwambibwa kw'abalwanyi abali okuleka kutuuseewo naye nja kunoonya abanaasobola ku mpaka ze ntaddewo nga meeya. Ekyali ntandikwa era nga tugenda mu maaso. I wanted to thank you. Njagadde okwebaza. It's good that you stopped me. Kirungi munnange onnyimirizza n'otagenda maaso na kuyingira mu bintu ate bino nnyo. Mr. Charlegon, Baamuyita are you hungry? enjala ekuluma. Mary's a great cook. N'amugamba mukazi wange ono mulungi nnyo mu by'okufumba. Era singa oba otweyunzeeko ojja kakasa kye tuyina ewaffe. Bano nno baali balime ku kitundu kino ebbali w'akabuga akakulemberwa Meeya Benedict. Savat. Okumubuuza ennwana nti ewaffe bagiyita Savat. French boxing? French boxing. You sure got a fancy way of doing things in France. Kwega mu Bufalansa mulabika mulina engeri y'okukola obuntu bwammwe nnyingi nnyo. Women, they just don't understand. Omukyala agezaako nnyo okulemesa bba okwogera ebingi. Bano nno baali basomi nga buli ekigenda okukolwa Katonda alina okubeera ng'ajjukirwa. We try to do your bidding, to stay on the path of righteousness. Help us resist temptation and evil, and to humbly serve your good name. Bless our new friend who helped deliver us from adversity. Bamala kusabira byakulya. Amen. Amen. Kabonero kalungi nnyo mu buli nzikiriza yonna okusooka okuleka ndi weebaza ekiba kikuweereddwa. Now, I know it ain't none of my business, but what were you doing in the desert so close to... Tebinkwatako nnyo naye nja okumanya badde okola ki mu ddungu. Omukyala ndi omulenzi ono ng'agenze wala ku mulenzi munne. Well, yeah, but what are you doing in San Miguel? You here for the tournament? Oli wano ku lwa tournament wabadde okola ki? Too bad. A lot of prize money. Especially the apple of the earth. Yagenda maaso n'okwebuuza abantu bano engeri gye beeyisa mu kitundu. Le pomme de terre. Potato, well... Ebyobulimi omukyala agenda maaso n'okunnyonnyola ogonzagonzaamu naye ng'omwami era ennyonnyola naye nga si yayagala ennyo okubeera n'abagenyi modro lwakuba ndi embeera yamuyise naye embeera ye yamuleetedde ebyo. I'm searching for a friend. Noonya mukwano gwange. What makes you so sure you'll find him? Kakasa onaamuzuula. He'll be around. Ajja kubaawo. Mukwano gwe agamba ajja kubaawo. Kati n'omwami eno baamufunira gyagwagwako eno gye batereka essubi gye baamuleka gy'abaawumulirako. Kuba abadde ali ku lugendo era ku muntu abadde talina waakusula baba bakoledde nnyo. Bwagenda okukyanga amutuuze yafunye waasula. Zachariah, Rachel? Me?
Bwana Wancha. He's all right. He's a friend. Achiri bulungi mukwano gwaffe. I hate to tell you this. Zechariah? Benedict bought us out. Mulaga wantusenguka Benedict yatuguze. Meya kye yekola mu kugula abantu bagoba mu kabuga. $100? Naga atwade tuganye naga nimwe kansoke masimbule 10 mugende. Enusu 10 nagoba ku ttaka lyo. Yandi yagewe tusigalawo no tutajja tutte. It ain't even sure we got to pay. Omusajja ono agenda okulanga amazibu butali bwenkanya bwonnyo mu kitundu wali. Even if they accept, Laba family gye bagobye. Baba wadde nusu 10 ni muveewo tubaguze. gotta understand, I barely got a crop in this spring. Sitegera ddala musajja ono kyalina ku pulaani ye ey'okutugobaganya ku kitundu. Benedict or no Benedict, I'm sorry. Mumanyi bulungi Benedict banne ye munaatusonyiwa kalugendo tunoonya omutala kwe tugenda. Y'all just take care of yourselves, okay? Naamwe abasigadde mwekuume bulungi mukitegedde. God bless you too. Ye nammwe banne kati basabire mugende. Babagobye ne babagoba mu kitundu nga tebeesiimidde. Benedict ajanaga awunguzeewo ogenda nca. Ye meya w'ekibuga bw'atyo bwe yeeyisizza. Tugenda maaso bagiyita Safate. The Region Colonel wants us homesteaders to pay $1,000 in tax, otherwise we lose our land. Naaga nti olaba Kano Jones yatugambye mbu tusasule $10,000 we tuba twagala okukozesa ettaka lyaffe. Kati bano abali ku ttaka eryebbalika eddeneddeneko baabagendi bakwate enusu 10 basasule omusolo ogw'okubakkiriza okulimira ku ttaka lyabwe. Teri kulimirako nga tosasudde mu busolo gwa nusu 10. Tomorrow. In any case, it don't matter none. Balina ettaka ddene bulungi. Musajja ono n'ekyo n'akiwulira Omufalansa. Jjukira nti no ye Mufalansa si waabwe. It's Benedict. Bano bakawuboyi ogenda okulaba Benedict ajja. That shotgun out here. Abadde alonda mundu omwami. On my property. Muleke tayinza kumalaga tujja ku ttaka lyaffe. Abadde alonda mundu meeyajja kanone emmundu. Embeera weetuukira okubeera bweto meeyajja kandeete emmundu. Yono meeya atuse Benedict. What do you want, Benedict? Oyagala ki Benedict? Give you my final offer. Nkuwadde ekyo nzize kugamba kisembayo. Njagala kugula. Sure, huh? Look, I can either get it from you or the state of Texas, and it really doesn't make Nsobola okugyako ettaka oba okulijja ku ssaza. any other state. N'eggwanga lijja kumpa. Homesteaders. We don't need your help, thank you. Tetwagala buyambi bwo, tetwagala webale. Get off my land. Va ku ttaka lyange. I still own this property. Era wakyali wange. You off. Nkugobawo. Mitchum, Michamu. Amateeka amapya gabalagira okugoba abantu ku ttaka lyabwe gaateekeddwawo Kano Jones. Lwampaka temuveewo. Temukkirize bagula mmwe. Temukkirize bagula. Get off my property. Mitchum, I'm warning you. Laba kye bakola. Badansa okwonoona banoono balimi era balunzi. Wano bootansa obamalako emirembe. Omwami kye yakola ng'anyweza Michamu omuvubuka ebenkana. Michamu mweyita ki? Deda. Ono omanyi mugenyi. Takkirizibwa kuyingira mu ntalo. Bajja bakuba omugenyi. Bakuba omugenyi. Yali ayina ebisago bye. Omugenyi. Laba omugenyi. Kati omugenyi si mwetegefu kulwana n'abatuuze. Wabula akoze atya. Tonolera. N'omukyala n'ayagala alwenyigemu. Mwekube mwekka. Nze ndi mutambuze. Siyingira mu byammwe. Agezaako kujja gwasaawa. Hook perfect. Olivia Gruna original MC. Mufaransa. Nyinimu. Ono ne bamukyusa omukono. Amenya omukono. Michamu. Hold it. Kwatirirako. Meya engeri gyayita amateeka teyagala byasi wano.
My patience does, however, have its limitations. Agamba ati n'obugumiikiriza buwangula bingi. I'm trying to be reasonable. Ngeza kulaga nsonga. Bloodshed. Saagala kuyiwa musaayi njaga kubeera musajja avunaanyizibwa. Put it away, Mitchum. Nikyamugyawo emmundu yize ebbali. Be bavubuka bakozesa meeya abakozi b'effujjo ng'agenda mu bitundu eby'ebbali w'ekibuga ekyo ogulaagula abatuuze kubanga abasinga mu kibuga makati abaguzeeguze abamazeewo. Nga yongera abadde aze balabula nti nzizo bagamba okugamba okusembayo nti ngenda bagula bwe mugaana okuzikiriza ssente ngenda genda mbagulire ku ssaza. Mary, be careful. Not so quick to panic. Strength comes in control. Nyini mwagamba nti ebyokutya bwe gamba ye atandise okweraliikirira ku mbeera Benedict engeri gy'abasindiikiriza meeya. Kale mwana mwalali amanyi nti engeri gye bababonyaabonya ng'ensi eringa efundikira naye alina kyerabye olwaleero n'amanya ddala Katonda gy'ali. Sheriff? Temina mukulu wa poliisi. The only law that rules this land is amateeka g'ettaka lino gatandikira ku mukulu wa byakwerinda okulabika ne gakyankalana. Owulidde akase k'omutuuze kaasese kalaze nti alina buyambi mu gavumenti bwegenda muwa eri eyo eri. Mary, see to it Joseph gets one of my clean shirts. Good night. N'agamba ndi wa mukyala gezaawo kuleka nti omufunira kusalizanga ezimu ennungi asobole okuleka nti anyiriranyirirako. Maama oba zinaamutuuka ekikulu ye kanyama bulala. Oba tasuse namwetegezeko omusajja muwanvu muzibu. Ndowooza nejja kutuuka agenda omulaba omukono nga ddala alabika alina ekisago kikiwa baaki. Let me wash that shirt for you. Bane kankoleza essaati yo gyamu n'essaati yo nze ngikuwolezeeko. Kantunula eno gyamu essaati yo nze nkuwolezeeko. Sikirungi kutunayo ng'omugenyi agenda maaso okufuna essaati endala. Kumba lwendabirwamu abba ebibuuzo. Tewangu nansimbudde blouse. Good night, Miss Mary. Yamugamba neesula bulungi obudde bulabika bugenzi. Sula bulungi. Kati nga gwe baaleeseeyo okuleka ndi abeerabeerawo okwo yali talina tulo so nga abaawo abasinga tebakyalina tulo olw'ebizibu ebiteebereka. Weewunyesa ez'okuwummulamu n'asoma akatabo. Banne akatabo kano kannema okumalako nze simena kye ŋŋenda kakola kyokka obutabo bwe bunene ngaaki. Mukayisi ndowooza neŋŋende neebake kyokka abantu ensi yeebase kyokka nze ndiramu kutunula simanyi waliyo n'awala abatunula. Muntu agende yeebakeko nnyabo. Simanyi n'abagenyi beebase dda. Kumbe n'abagenyi tebeebaka. Savate efirimu egenda maaso. Why don't you put that knife away, Slim, before you cut somebody? Naye gwe lwatojjawo akasaako nga tonnatema muntu yenna kambaako. You think the Frenchman's gonna be? Oyo omufalaaza tujja muyiiza. Is that a fact? Yes. Ye wabulabe. Omusajja wabulabe. Yeetaaga mukolako. No. Nedda. I want an outsider to do this. Njagala omuntu owawabweru yaba akola ekintu kino atali muffe. That blonde-headed fellow Slim was talking about. Agakiyinza obaleetera obuzibu singa banaakyeteeka mu makati. Era pulaani gy'asazeewo ye y'okuleka ne bafunayo omuntu outsider yaba akola omulimu guno. Oluvannyuma ennyo. Tugenda maaso. Buli lwakwata omukufu guno alina kyajjukira. Kiki kyajjukidde omulundi guno okuva ku nkovu eri gye bayogeddeko? Lwe lutalo lumu olwaliwo ye ne mukama we. Bwe baali batalima kambugu. Ziegfeld von Trotter. Biinako Ziegfeld von Trotter ali musajja mutawaana nnyo. Era nga y'omu ku balwanyi baali balina obulungi ennyo. Osomita Mark Singer. Yeah. Go on. Mark Singer is Von Trotter. Mark Singer. Oh, ah. Tonolera. Chekyaliwo. Kick boxing.
professional. Van Trotter. Mark Singer is Van Trotter. Yakuba mukwano gwe. N'abisaamu efutwa. Mukunyiga nayambalira fandewe. Kuba afande talina mpisa za muzannyo guno. Tuddako mu kooti y'ekyalo omutaka gye yafunye okukyalakyalako. Abatuuze meeya abagula ekibuga akimala wagula kigule. Ali ne Kano Jones baategeka amateeka for an injunction against the state of Texas ababuulira ebyavudde mu kooti for the region of the Texas territories. Ng'abasomera mu busomeze ebyavudde eri gye batabadde. Baagala okugaziya amatwale. Ate otunda wange ogaziya. Quiet! Musirike. Proxy of the state of Texas, I do hereby impose the following property tax. Waliwo omusolo. Protection from any hostile forces. Ogw'okukuuma ebintu byammwe obulungi ennyo eri abayinza okujja ne babyonoona. Texas will levy a tax to each community of homesteaders, a total of $1,000. Buli maka nusu $1,000 okusobola okukkirizibwa okulimira ku ttaka lyo oba okulibeerako. Olina oddisasulira. We can't pay that. Tetuyinza sasula ezo. Noonya ettaka awala tula wansi. Failure to pay the said taxes will cause a forfeiture of land to be taken over by the state of Texas. Anaalemwa okusasula ssente ez'ettaka lyo ennusu $1,000 egavumenti ejja kuwalirizibwa okuggyako ettaka eryo eritwale eriwo abantu abasobola oddikolamu ebyomugaso. I tried to do everything I could. Ngeza kukola kye nsobola. Orders from Washington. Naye ebiragiro bivudde mu Washington. Will be paid right after the 4th of July celebration. Era abakkiriza okusasulwa bave ku ttaka eryo bajja kusasulwa nga ebyokugenda mu meefuga bimaze okulabika nti nno biwedde. Abaali batannabasasulwa ne bavawo nga banyogoze okuweza nusu $1,000 okulusasula okusobola okulima ekikolo kya muwogo ku ttaka lyo kiyita eky'omuzannyo. $50 per homestead. Kati ye omuguzi ate abagula buli maka agagula $5. Kyokka abo balina kusasula $1,000 okubeera ku ttaka lyabwe okubeerako n'okulimirako. Kati abagula yasasula $5. Laba okunyigiriza okwo. Alemererwa ozisasula ng'ovaako nga tosasuddwa. Kati ate meeya Benedict abagula meeya waabwe abawa $5 buli abeera akkiriza okutunda. Gwe ne weesootinga. Eyali amukalubirizaamu yamuwa $100 omugula. Be abaguzi balina bakuuma mugagga waabwe. Zitunda. Ettaka siyinza kufuna kintu. Ettaka eri mu mutwalo okukikkiriza. Mulowooza kino. Talking about our homes. Twagala ku maka gaffe. Ttaka. Our dreams. Ebirooto. Where are we going to get $1,000? Tugenda kujjawo $1,000. Weebale gwe yaloota. Maybe $200. Nze na $200. All we need is 800 more. Gwe weetaaga $800. All we need. Kye twetaaga. Got a plan to come up with the rest of the money. Kuba na pulaani ffenna ekyalo buli omwana afuna atya $1,000. Well, I know where I'm going to get 500 of them. Wabula nsimanyi we ngenda kujja 500, ninamu 500. Ogenda okula ebikoona ebweru. Kane, you're crazy. You can't win. Nze ngenda kuba kikonde mpangule enfuna ezange. Toyinza kuwangula Kenny. None taken, but according to my calculations, still $300 short. None of you all bet on me. Ogenda okulanga ssente wega okusinziira kubala. What if you lose? We banakuba. All we got. Kati ffe tugenda kukola tutya? Baga nti tukuŋŋaanye omusingo gwonna gwonna ogenda okubeerawo abantu bonna bonna gwe bagenda okuwangula gulwanirire ekyalo. Benedict yetaddewo ssente eziwerako tukube tuwangule ezo bwe mpangulwa buli muntu musasulire kubanga nnyingiko. Ye wadde alwanirire ekyalo. Kaakati ekisasa alwanirire ekyalo ebikonde abiiga leero ate okulwana kwakulwa kubiri. Now from here, we have Bucks Française. Wano oba osomu kuba akabirizi omuwa supu bye biki n'omwongera supu
eyo And finally from here, awo wenjiga obwo kwega ku lwokubiri mba mpangula ntandika ebigaana bakulidde. we fight. But always with honor. Buli kiseera olwanya kitiibwa. All right? Okay. Bas, yayagala okulwanirira ekyalo bano nze ntandika bwe nti saagala zanyira ku ttaka. Saagala zanya ku ttaka ndi weetaaga mu tekiniki. Yagezaako okumwozayozaamuuko alabe ng'agenda maaso n'okuba nti yeetegekera empaka okulwanirira ekyalo singa aba awangudde. Bendikiti omusimbi ogwagukwate nga bamuddiza buddiza oli agamba nti gavumenti yeetaaga okuba nti osasula 10,000. Kati baazula nti waliwo obuvuyo obuliwo naye nga tebalina kyabbukolera kubanga amateeka gagambye. Not with Joseph's fight. Kane! Mary, at some point we have to stop running. We have a right to defend what's ours. Tuyina obuyinza oba olukusa okulwanirira ekyaffe. What would you do, Joseph? You fight, wouldn't you? Gwokola ki gw'obeera gwe? He's a professional soldier. Fighting is his life. Oyo mujaasi omutendeke okulwana bwe bulamu bwe. Tomwebuuza akajja kugamba genda. Lwaki onjogera ekyo nnyabo? Well, this is not a sample because Baba kyali awo. Eri abakugamba nti tunda. Noonya 10,000. Batataaganya buli maka gabalemesa okugula. Basindisa abakyamu ekiro. Tugende waliwo emondo. Ne bagalemesa ne gadduka. Naye nga galese galina we igwokyeza. Teri kulundirawo wano. Ogenda okwetegereza oluvannyuma ennyo. Bagezaako okutaasa bye bagezaako. Bagezaako okutaasa bye bataasa naye nga buli kimu kyononeka bwononesi. Amazima gali ndi gye byayolekera nga tewali mirembe n'akamu. Ebiddiridde byonna nga tewali mirembe n'akamu. Bamwokyera ekifo kye mwabadde alundira. Someone's trying to scare us off. Someone, Mary? You know that someone is? Benedict. Omanyi akikoze oyo Benedict tewali mulala. We can always build another barn. Tujja zimba awalala. This ain't right. Kino si kirungi. Kino si kituufu. This ain't right. Kino si kituufu. Kunyigiriza kuyitiridde. Agenda okutunula wansi. Sooka olindeko. Sooka olindeko. Agenda okulaba kaddayisi. Ate ng'omuntu omwe yalinga abeera ne buddayisi obwo ye Michamu. Nga buli omwe amumanyi mu kitundu awo yabeeranga ne buddayisi obwo. Kati akamu kaagudde. Kino si kituufu. Buno si bwenkanya. Kino sinza kikkereza. Yamanya bano bajja mulemesa. Tuddayo wa Negu akeberakebera buddayisi bwe. Agenda okukawulira tekaliyo. Negu akwatako sayidi endala gyeyo kaddayisi bubeera bubiri. Negu agenda okuwulira nga tekaliyo. Negu yamanya bumanya ndi giwunye. Kana akantu wemba ninawe nkalese rubaze. Mutaka kwatirawe Negu ne yeetegeka. Ategedde ekiddaku. Bas. Kamala okunoonya Micha mumanyi we musanga. Kino si kituufu. Yasitulirawo. Nga talina gw'abaguliza nako. Oyo agenda kulwana mumanyi munyambeko tugende tulabe gy'alaga. Bayangwa bagende bamugoberere balabe. Nga bamulemesa ogenda maaso n'okukola kino kyasemberedde. Tugenda maaso. Saagala tonkwatako.
Mitcham. I believe that's yours. Ndozaako kako. I believe you're making a big mistake. Nkakasa okoze ensobi y'amaanyi ennyo. That is yours. Nkakasa kako. What is the nature of your business? Kiki oli ku kigwe? This man attacked my farm. Ono yalumbye faamu yange. I'm sure some of you were there also. Esaawa ng'emu okuva kati ekikoze. Accusation. I hope you're prepared to back it up. Era ekyo kibi nnyo okulumiriza mu nnondoozo oli mwetegefu okwewozaako. I'm gonna have to settle this matter here and now. Era nga mmeeya nsazeewo kiggwere wano mukimalirize. Bendikiti kati mmeeya alaba kikyalagidde era kiggwa kitya. Mmeeya asaanye alagire bw'ati mu bbaala kiggwere wano ayokyeza faamu yo kiggwere wano. Mexican standoff omu akwata n'oli n'akwata emmundu. This is the way we settle things here. Mmeeya yennyini n'agamba wano y'engeri gye baterezaamu ebintu. That is, if you're man enough. Ekyo kirindi singa oba musajja ekimala. Ayina dabo baralo. Midumu ebiri. Kumbe n'abawagoni endala bazze abayinza okutasa ku mbeera eno. Bagawadde maali yaabwe yonoonese naye ate ono gy'agenze wanene nnyo okuleka kandi agendayo yekka. Mitcham. Mexican standoff cowboy way. Oh my God. Put him away. Jane, no. Ogenda okujja omwami yakubiddwa. Eyo no y'enkola y'ababanda. I am truly sorry, Miss Mary. Amazima gali nti onansonyiwa. Warn him, but, well, you know how he is. He wouldn't listen to me. You can take him and he's right on out of here and no one will follow. Ogaana okumpuliriza ebintu ebisinga era ebintu tubirekere wano tedajja kugoberera nsonga yenna. Mitcham avaawo ku kyakoze n'afuna kadayisika akalala. You, Frenchman, I don't have a beef with you. Gwe sikwinaako kirala nnyo Frenchman naye ye talina ttaka talina kyamwagaza. Bano abalina ettaka bagenda maaso n'okubonyaabonya oluvannyuma ennyo. Ebyaddiira tebyali birungi kuwerekera mugenzi, werekera omwoyo gw'omugenzi guwumule mirembe. Kati okwerekera omwoyo gw'omugenzi guwumule mirembe wano mazzi ogenda maaso n'okukola ku by'okuziika. Baafiiriddwa omutuuze naye ng'ekyassa omutuuze bonna baakitegedde. Walisazeewo n'ojja mu California n'obeera naffe. Kubagenze maaso n'okukola bye bakola wano mutaka kwali bulungi nnyo. Gwe wakoze ekyo ate oli mu kweraga yenze ate onankola ki yenze Mitcham owakabi ku kitundu wano. Ekyo nga kimaze okuzuuka ng'okweyongerayo kubaawo taafumanyi tonamenti esembedde. Maybe you want to talk to her. Listen to me. Mumpulirize. Gwadde balinamu essuubi ly'okulwana yalugenze. Please, don't give up your land. Temuwaayo ttaka. We just buried a man of honor today. Muziise omusajja w'ekitiibwa olwaleero. And as a friend and officer, I would respect his honor. Nga mukwano gwammwe era nga ndi muserikale ŋŋenda kuleka ndi ngoberera ekitiibwa kye ndabe nga nkiwa ekitiibwa. The tournament. Ŋŋenda kulwana mu mpaka ku lw'abantu. Singa awangula n'afuna omusimbi emirembe gye baba bagyeddiza. Jackson kinaasoboka kino? Yeewaddeyo. Kumbe waliwo abalwanyi abapya bakatuuka mu kitundu.
nga si mulala ye Von Trotter afanda obulabe okuva mu Bafalansa abali mu Mexico. Kino nno ne kireka nkyaliwo ekyobulabe ku mbeera egenda maaso. Oluvannyuma ennyo What's going on? kiki ekigenda maaso? Cómanse ya van. Tugenda maaso okwetegereza obulungi ng'omusajja atuuse ye musajja yamuttira mukwano gwe gwajjukira obulungi eri afande waabwe era yayisa obubi ennyo mu bataliyani mwe baali. Kale mwali mulimu akakundi ka unity mwe baali akavaamu kanaaluzaala ono. Eyali komanda we ng'empalana yaabwe erudde nga y'amaanyi nnyo. Meya agenda okuva nga aliwo olutalo olupya mu kibuga. Emundu kanjizeeyo. Benedict. Nsayininga ntandika nkya. Awo nkusaamu ekitiibwa tulabagana enkya. Von Trotter teyagala mukwatirira. Meya Benedict nsanyuse era eno tonamenti etugasse ku mikwano gye twalinga nagyo era kyensanyusizza ono mumanyi kuva mu Europe bagamba mbu yasinga mu Europe omukuba kuba ekizibu kye Benedict omuntu akuba Omufalansa ekyo Von Trotter takizeemu wabula aliwo omusujja asigadde awo. Jaribu What the hell you Kichokola doing, miss? Ya kutosha. Musajja omukono ndigunda nakyo kakati bakuba tekete sokola munda bino nsijja bisobola. Okay. Onzijukira. Anti olaze kuolinawo. Sabawo balazo olina. Eyo nze sasa ndabirwamu naye ndaga wenteeka. Meya n'atya. That's great. Abatuuze ne bakkiriza. Hands of a guy that can't break a window. Omusajja watwalira tteke n'atasobola nakwasa dirisa ne bagambye nti abadde tayagadde ddimenya. Ezebulazi nti asobola naye tekiseera tekisaanye abadde alina kyattira okumba atiddewo. Tteke gy'akubye atiddewo ensowera. Damn Frenchman's good. Omufalansa mulungi. So was Von Trotter. Ne Von Trotter. Kale. Tunalaba asinga. I want some insurance. Naye neetaaga insurance sente zange ziyinza okufa. Kati insurance kijyategeeza ku ssaawa eno. Who is this man to you? His name is Ziegfeld Von Trotter. He killed civilians in Mexico. My camarade Philippe and myself. Kale mugenda maaso n'okunoonyereza bakizuula. Omusajja ono Von Trotter yali musajja ng'aludde yaliko naye mu Mexico era n'abaana baali bakizudde kwe kumutumya. Kati akinyonyolamu omukyala tewateekwa okuba aliwo omupango ogw'okwagala ddala otwala ettaka ly'abantu. Lwaki balese Von Trotter omusajja amanyiddwa ndi wabulabe gyendi. Kubanga yajjukira bulungi nnyo kintu kye yabakola ye nga line mukwano gwe. Yalayira nti olunaku lwaliddamu mulaba olwo olutalo lwe lulina okuggwa. Ng'akyagezaako okujjukira kyekiruwa. Tumulengera lwe lyali ne mukwano gwe Von Trotter nga eri abakulira bibonerezo ki ebyaliwo oluvannyuma lwa byonna. Flashback.
yali talina ngeri gyayinza kuwadindira, yalemererwa era kyaviirako mukwano gwe ensingo okumenyeka. Van Trotter yali abakulira. Ziegfeld Van Trotter, Kim Basinger baali mu Mexico. Abafalansa bano n'alumba era ne yaleka amuwanya amusanyizaawo. I wish it was me. Singa nze nafa. Yali ayagala nnyo mukwano gwe. Namwana oli munnaye ebitalo bingi nnyo wano. Tufiiriddwa nnyo. Alina okwetegekera okulwana okwengedde. Kuba yalabyemu Ziegfeld Van Trotter. I can't go. Sijja sobola genda. I can't watch this. Nze bino saagala biraba. Kati okuwangula ebitaano bino nga bya Silver Gold, olina okulabika ndi no okolera ddala ekintu ekyamaanyi ennyo. We want to put all of it on Charlotte. All of it. $97 on that Frenchman. Come on, boy. Dola We gotta get started. 97 ku Mufalansa. Step right up. This is your lucky day. Beekuŋŋaanyiza yawo. Mukyala yasigadde waka. Ogenda otuuka eno. Banoonya insurance enaabasobozesa okukuuma esente, kubanga omugaga ataddemu omusimbi tayagala afiirwe. Kyovula Michamu yatuuse dda awali omwana muwala. Kati empaka zengede. 4th of July tournament, an 8-man elimination tournament. The winner will receive $500 silver. Omuwanguzi agenda kufuna silver dollar $500. Nga bino bigenda kuyambira ddala okusinziira ku bantu bano wengeri obuzibu bwe balina. Ku silver dollar $500 kiba kyanjawulo era kiba kijja bakolera. And the mysterious Frenchman is Charlie Grant. Obugala batuze bamuwa bungi nnyo. God, look at the size of that. Esaizi y'omusaya gwagenzeeko sente zaffe teziife. Dyandi wano weeyina okusabira oba tuwagenze mu kyaki. Hey, lago batadde mu sente. Sente zaffe tufudde. Sente zaffe ez'ekinaku. Kano Jones alengera ne basajja be. Ogenda okwetegereza nga omusajja atabuse. An officer and a gentleman. Okakana nga wangudde.
Omufaransa. Charlie Grant. Abatuuze bategedde kati bayinza kumala nga batwalako kyawa oddamu naye waireeta engalo luli byatandisiza n'asalinkiriza. Leeta engalo. Micha gwe baatumye omuntu okomye kuki omuntu mulina. Okay, insurance awo tuli bulungi. Enori abawambye omukyala sooka endabe kubanga tibanaku teyalina mpisa bulungi ono. Neriyingira kyemba ng'awulira Micham. I'm awful sorry, Miss Mary. Nasooka yeetondera mukyala Maria. Kadi Brazil okuta labateke capoeira Brazil labat ekintu twaze kuba wemola okwo obayita okuba n'akafuumu fune kafuumuka Brazil International capoeira omulala ye ekikonde kitabuse owayise endezo zonna bagenda zitwala omusajja eri batabuse otabukasirwa kuno teeraliikirira mukyala mmere kwegamba neeya obuvuyo bwalimu bwonna kano konja keetaaga kagende kanyambeko ng'obwejjolezi nti nze nteekinga control omwami ono gy'ava. Micha mbeera gentleman tokola ebitajja mu kiti kyo. Kaunga agenda kikondagana atya. Kaunga agenda kikondagana atya. Abasajja beesogonyora olwesogonyora. Meya n'akoma Benedict. Benedicto. Our next fight features Mr. Tang Wu, who has come to us all the way from China. Ono yavudde mu China okujja tulaga China wo buli omu essanyu ne limutta. Russian Duke Ziegfeld Van Trotha okimalayo atuuse. Ziegfeld Van Trotha. Max nga movie tonolira akanganamo omuzungu omuyayi ogwo Van Trotha manyabo Van Trotha Ziegfeld Van Trotha Max Singer is Van Trotha. Bukede TV2. Sebo. You will lose next match. Gwekyoba omanya nti singa ogenda maaso n'okuwangula match eddako omukyala tewali olina okuluzinga next match. Onaje no kino kye bayita okutuga. Van Trotha, an officer and a gentleman. Ziegfeld Van Trotha. Omufalansa nakkiriza ndise bafande wazze kuba maje. The winner by spectacular knockout
Von Trump. Ndeka nawe tompana. The winner will go on to compete in the final bout for the grand prize of $5. Balanso kusunsula mukakati. Baleta abali mwakanigusa. Basobola okoleka bafuna mwani ayinamu eggumba. Mr. Charlie Grant. Bas Brazilo n'Omufaransa bamuganye okuwangula. Omukazi temulaba. Kapoera soko ndeke n'ebizibu. Kapoera soko n'esonywe n'ebizibu nawe abadde ki? Ayagala kukola ki? Alinga abadde agenda okuwangula naye amulesa. Ogeza n'omuwangula naye mumanyi kamukube n'amunuula bunoozi okulaga nti abadde amusobola. Liifiri nti akonkasale ntya agenda okulengera Micha muwava ono n'amanya nti emivuyo giri mu kayumba ako. Kati ate omubulaziru laba bwasituka. Tuli mu nnaku batuwambira abantu. Sweeping front turning with a hook. That away. Front turning kick with a hook. Hook. Front turning kick. Front turning kick. Alaka. Front turning kick. Gorilla style. Knockout. Oganye. Ogano otia. Dabatagwira meya. Obadotia. Tugenda mazo salongo jingo katandika butansi Bukere TV2. Kaja space video mumunzi jako. Meya akulira emivuyo go bagwiride bendikito. Ekyalo ne kifense ko ani asisa abantu wano. Ono n'abaza nti waliwo ka firimu akalala wano. Omanye ensi ennaku zino ndi mu bantu kuzanya bannaabwe firimu. Obeera oli ka firimu ko kalala kuzanya kumbe eri waliwo bazanya ka firimu omulala. Kati njagala mpa omukazi gyali gye mumutadde. Folks, our next fight will be the Duke Von Trotta against the terror of New Orleans, Augustine the Creole. Agustini yagenda okwalagana ne Von Trotta. Kaunga agenda kikonda agana atya. Lindako Kaunga agenda kikonda agana atya. Big German will knock his head off. Head on. Owaye muntu afaalua. Atuddewa. Kano Jones yagezaako okutegeeza muniri wayi omusajja fenga simulaba. Obukonde bwofunye saagala. Back fist. Ziegfeld Von Trotta. Omukyala ali kusala ettaffaali mu ggulu. Temera ffe olwairo. Sonya okwonoona kwaffe. Sereka. Bas. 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 Lugezigezi olwo tetujja twagala.
n'ensingo leero aba avaayo ng'abakulira emivuyo. Well now, Sergeant Major, who said chivalry was dead? Mayor Benedict ne Kano Jones we baakola etteeka lyabwe. You are an entertaining fighter to watch. Oli muzanyi mulungi nnyo okulabwako wali mu balwanyi. Sergeant Major, side kick out towards the strip, side kick. Banna abaserikale ng'awunye bw'ati akola ekintu awali emundu ne weewuunya. Kano tukwata ku mundu. Sergeant Major temukwata ku mundu. Lwaki mwono n'ekitiibwa ky'obuserikale? Kano lwaki mwono n'ekitiibwa ky'obuserikale? See, I'm not a well man. Oh, yeah? Cancel the tax. Sazaamu emisolo. It's not real. Omusolo si gwa ddala. What did you say? Ogambye ki? Tax is fake. Gwa kifere. The land, the railroad is coming. Kwegamba meya yaŋŋamba abantu nti enkyukakyuka ejja ng'alina kuyita mu kubasaako omusolo gwe batajja kusobola. Olabye obufere buli wamu bubaawo. Well, I hope that you burn in hell for what you've done. Ogenda mu geyeena ku kyokoze. Kano yajja n'ayogera ebintu ebitagendedde ku mateeka n'alimbalima mu gavumenti y'ebiragidde. Omuntu omu asobola okujja n'alimba mu linnya lya gavumenti. Ekyo kiba kikolwa kya bufere. Singa weeteeka ku linnya lya gavumenti ng'oli mukozi wa gavumenti n'olimba abantu, kigavumenti erina kyegambye. Kale Kano yagenda ojjukira okukyogera ng'emivuyo gyabwe gibagoberera. Jjukira ebiseera bisinga teri muntu akola kintu nga tagenda kusasulwa. Era kyokola osasulwa okusinziira ku ki ky'oba okoze. Not yet. Because if I don't fight, you will lose the money everyone gambled. N'agaako okulwana alina okulwana. Kubanga singa simba sirwanye, kizibu omuntu okumala agenda maaso nakkiriza kino kye tuliko tidda kyekituufu. Jjukira ndi okugulu akoseddwa akubiddwa ekyasi ate ng'obudde buleka ng'obuweddeyo. Micham. I guess it's time to say farewell. It's Mary. Aganze tunale tunamala kumaliriza ka Mexican standoff. Sijja kumaliriza lutalo naawe. Kunze nawe mu cowboy we ani asinga. Kikonde aganye kugenda. Wali olutana gweno. Micham ku bikolobero bya Zakura agamba balina okuzanyamu akazanyo k'aba cowboy Mexican standoff. Bemale gayaŋŋano. Now, folks, the moment we've all been waiting for. The final vote for the $500 silver dollars. Kale agenda okuwangula silver dollars ateekeddwawo. Alabika nti asemberedde. Songa eno waliwo Mexican standoff. Yanga tajja omulwanyi. Ali luddawa. Any second now, folks. Mr. Charlie Grand will be here. Butekiriki butono nnyo ajja kuba zze. Sente ze zonna nazimutaddeko simulaba. Ajja tokaka topapa naawe ajja.
will. He will. Ha! Gye bigweredde baawulira Charles. This is for Ken. Kano ka Ken. And this is for me. Kano kange. Omala kawulira munalyoka akakubuulira ne kano ke kano. Takagamba nga tannakakuwa. Kati ekyo kimaze okuggwa. Naye ekibadde mu ddiiro baade balinda ddako okulonda wani atwala ssente. Bagoberezi ba micamu banaaba baki nga mu Mexican standoff abadde wakabi ne mu Cowboy Way kwegamba nabo bagerezaawo wakabi. Kati ogenda okubasa bbawa ziri ezewala nga bigwerawa. Tugenda maaso Bukedde TV Salongo Jingo katandika butandisi. Bigwerawa. Well, he sure can't fight like that. I don't see how I can. Where's that leave? Sisobola naye kulwana bwentyo. Kubanga twaligenze ne tulwanira ku sente zaffe. Jjukira yakubiddwa okugulu. Ate empaka teziriiko ebyo. When Napoleon went into battle, he used to wear a red shirt. Talaga mbeera yakulaga nti naali bubi alina ogenda maaso n'ogumya abatuuze saako mwana Mary Maria ono alina okuba omugumu ennyo kubanga yakamala okufiirwa bba ate ne mukwano gwe wuno agenda. Ziegfeld von Trotter amulindidde eri. Obuwagizi alina. Lindako. Mulinda abantu bafune banayimirira abagenda okulwana. Okugulu okusinzira kwe kwafunye obuzibu. Von Trotter zikulaba nga ggwe. Zikulaba. Ayamukosa. Baka fist balina empalana zaabwe. Kangusaaniikirire fayiro eno ontegeere. Good.
Jangu. Ontwala wagazi, ontwala wa. Jangu abanafunga mwepango. Bagambye ojentya. Kukubidde no kulingi. Ayo jagenda okunonera omusimbi gwa foyo. Ate mission bagiganyemu ebibaawo. Ate kati atagenda kunona bibaawo. Bigwerawa. Oluvanyuma ennyo abatuuze baweddeyo. Agenda okutuuka eno talaba bulungi olw'eriiso lye lyali eddwadde. Nange kanfunire wano. Kano kagalubindi mwolengerera. Nange kale. Kugulu kwanyonooneseeko wano otandika okunninyalinnya. Kale naawe eriiso tubira nalyo. Entebe za kyaki. Entebe enjigwa byoba osobola leeta ennanga. Takyalaba bulungi. Noli okugulu okumu kwakubiddwa. Amaanyi tegalya. Enganga terya nkuku. Ogambye ogenda kunjigiriza somo. Oli ludda gy'olinjigiririza. Ku luno no lyamugaadinga. Amaanyi ku luno ga ayya. Tugenda maaso. Allô? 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 Hook front turning. Hook front turning. Outwards sweep. Front turning kick. Another sweep with a front turning kick. Ala
Marco Olivia Gruno. And this is for Philippe. Kanuka Philippe. Yeah! Gruno yamala kwogera. Reverse jumping, side kick. Nakanga ekiti. Nakanga ekiti era mubeekanze mulimu ekiti naye kennyini. Yasanya omukwano gwe eri asinga okwagala majje. Era oluvannyuma ennyo. Omusajja omuwangudde. Babamuwa amuwangudde. Bendi kitoto ddamu ozannyira ku ttaka lyaffe. I knew you were gonna win. I knew it all the time. Tukusobola okukolerako bye twagala byonna kati. Baliyemu yasanyukira ddala nnyo ng'alaba kye bamukoledde amazima kyo kyekyo. Essanyu ery'amaanyi bigwerawa bagiyita savate osogiyita saveti Bokede TV2 osobola okutufuna ku Zuku osobola okutufuna ku Star Times ne free to air ene ya area yaffe ya area kale zonna oba osobola okutufuna Bokede TV2 Kajansiboys video salongo jingo katandika butandisi essanyu ery'amaanyi bonanga otulwaniridde naye bakulwaniridde bas sigenda nzeka Fairo omukyala yagigadde ng'awonya olulenzi luno tebajja kunsa kutta Keni ate naye bakusaanyeewo abantu bange bonna banaasaanyawo basaanye yenna mwandu akoze omulimu gw'amaanyi ennyo ng'alaba stranger naye badde bagenda omusaanyaawo ate ono takyali stranger kati ye mulwanyi waabwe gwe banena ku kitundu. Era olw'okusanyuka ennyo yayesembera jjalabe nga mune agenda maaso n'okwebaza mukyalo ono Mary akoze omulimu gw'amaanyi ennyo. Ekitundu kyakkiriza ekitundu kyakkiriza ne Mary naye n'asalawo bannayo no kankuume bananga alwaniridde nnyo embeera kangendeyo abankuuma eno nebadde manyiddwa nga Savati bweto bwegenze Bokede TV2 osogita Savati salongo jingo katandika butandisi tubaagala nnyo linda ki ekiddako.